how can Henry be sleeping with two women? Eh? Rita. Fixing up on the mambo mwala chmani jendi na eh. Oh my God. No, how, if I embarrass these two idiots. Oh my God. It is the final channel, be in the know. Ngolo na kuruarelo amalege tulina ga mwana mwala litakagwa. Litakagwa akabye kumaziga. Natachikiriza antino. Bawe gwa ya gare nyo. Gwa timba buli wamu. Aba kubababili. How can Henry be sleeping with two women? Ya chikola acha. Eh? Haba chikola acha. Unze having unprotected sex ne Henry. Sakola, na gamba zinabagamba zombi nabagamba na simanyo acha ita munne zombi mbuye yabagamba da Nigeria umusajja mu Nigeria chinekewo ai abego bagamba che kirala mpozi it's an abomination right you slap me litakagwa bwacho nakaba simaulile gasanyu Orenso nga nditaka kwa bambi hawa wa maulide bulika ulide kamenya nyumba siya suna na ajibawa badibulaka bambu gobye mnyumba na ajibawa simanyo vale rona ya atadeyo kupejie manjiba gamba chenko la wanange saga la wachinko le na yo maulide wegatio Uganda ama ulide gajane gabela wana kubili chivachi wede kati nditaka kwa totia nyo bino na vyo bijia kugwa tola wakati Flavia yabaddeke nako nga satu ne kabura ebintu ne biggu ne waleta mwana muwala nabiranga ye nayo muwala ono atempuliddeko by the way akatambikano omuwala ono yasubiziwa sente mpitirivu bagamba mukozi wa TV njogeddeko naye ne mugamba njagala interview na gamba nedda naye madde nakagamba nti okay kankuleke sisita kubakati yenagawa atenze sekanja kotuba ba Luganda sijja kuyisa bubi sisita ne bampereza akalala ngakati wanali mu bafitab na ye ono tasobola kuba boyfriend we ntino zali mpaka mujukire bye mpaka zili eza Farida omusutuzi we migugu ya veyo nga asibye sente natwala obujulizi kati nono omukulu mbwe kyamukwasiza obutambi yabuze mu kwatanga ali mutoyi kuwa banaye tosobola kubanga dalo lina girlfriend wo no mukwata ndi yabuza amaguru katika gatte katika wanike katika kole boti bafitabu katika muko eyo na ngabigenda ku video omusajja ono atwala obukakafu nti yagalamiza omukozi wa TV gigatambula nti wano wabaddewo business obukakafu nti nagalamiza omuwala oyo gwe mulabanye nyanyenya ku TV na mugalamiza irobu kakafu ya bulese ekye unyisa polisi batu saba ndaga mundu omwami oyu ndaga mundu ye yajiraze bulungi nyono omuwala hii wachi tulimu bintu byokutebereza lukodo wanae yali watambo lukodo ye yali akunywera wo sirabanga ko mtu akwata katambi okumanya ono musajja yabadde ku nsimbi teyagadde kulaga nti banaye uno namulide ebitundu bye bibino nedda naye kenyini yabaddemu
chitegeza racket yaba na abakuru nene ate na ulide wali nano butambi obulala na ulide wali obutambi obulala nchaba nonya njaba funa njakufuna omukuru ono ye njamufuna atubulire mpaka zino zebalimu ezo kugalamiza abakozi boku TV ne radio oba abantu abali influential bazitandika batya era baba baba competingira sente meka kyemuva mulabanga naye mukatambi taswala alino kulaga ndi yenza alide banaye temugamba mbu sachitukiriza nachitukiriza bwato nanoga omutete gwensimbi anyway katuddeyo litaka gwali ne bibuzo byabadde yebuza nti kyoka noli omuwala amanyije ndi eno atengo ono nayadda na munaye waliwe yangamba ndi wogendo gulenga togendera mungato kizibu nnyo okugenda okugulenga tongo oli mu bigere era ogenda okulamuza engatto ngera oli mu ngatto ategedde ategedde omusajja agenda okwenda oba agenda okukola ki babadde bavunaana Flavia nti corporate nnyo kabula kyavudde yagenze n'akola ati oza nebitaka gwa owandiika nnyo omusajja ndowooza n'otamuwa budde omanye n'okuwandiika si kwangu litaka gwa awandiika bulungi bambi babuloga benkakase Uganda mubawandiisi litaka gwa awandiika ne kakensa bawandiika bulungi nnyo naye litaka gwa bibaawo tokaaba nnyo bulijjo n'okoma okukaaba eno bad black ajja kumanya awangudde okitegeera ajja kumanya awangudde kati tewetaaga kaaba sirika bibaawo mu nsi ekyo si kyekisoose olaba wiiki emu kabula kati gwe stole zize zibeerawo walukagga naye yavuddeyo n'akakasa nga bwe yasooka okudigidako emisera walukagga yakakasiza bulungi nnyo nti ye yasooka okudigidako emisera kino yakikakasiza atya ng'akola bafide ey'omwana ow'emyaka omusanvu jukirako emisera nga tanava wa Haji yali abaddeyo emyaka etaano kitegeeza myaka ebiri before nga Haji aluna tannalya walukagga yali yalyadda meya weki meya abantu bakoowu nange bannaye nkooye nenererererere naye sebu abayaye bapika kemisera lwalirimba ki kemisera mwe yajja akasaale yali queen dansa wa kasaale kasaale tiketi ngulaba figa yimiridde onza Haji n'agamba queen dansa zinawo nyawo sijja kuleka kugenda bwotyo kumbe ya walukagalabika ali agezeeyo kuba bagamba omwana ono aveeyo walayo mu kyalo kiboga eka ali atuteyo endongo yalingala Masaka temisera we Masaka we kiboga eyo mu kyalo eyo ndowooza walukagga ali agenze kuyimba mu bivulu byebyo ebyedde ebyakadongo kamu nga tannafuuka Lord Mayor kira kyengera si kira ndowooza n'agamba naye banaye mwana wa munyankole wanyiridde wansanji si kyengera okera byebimu nsanji kyengera byebimu tunamufuna walukagga atunyonyole yawuliranga atya nga aluni natambula ne mali nga naye agamba eyo nagimala teri kintu olaba otambula n'ogenda n'omuntu n'ogamba bannaayo noyo mukyala wange nga waliyo omuyaye ali mukava agamba oyo namumala dda kyolaba ebintu bino olina okukipinga lwo profayiro oyinza okwemulisanga waliyo abagamba nze nakamala ogwo nagumala ti omwana anyirira alina figa wali agamba nzebwa kyovaolaba gravity yatugamba ti oyo namulyanga wa bulaaka nemulyanga yeyolusiza nembabulira omuyimbi oyo yamulya mukala zombi muwa bulaaka yaliwo ne bwe yeyerusa n'afuuka omukyotala era yaliwo kati temunyumya omuyimbi nemala mubabuulira muyimbi kigwe gwolowooza gravity gwe yawuba mu kala zombi black and white obeere tunawulire emboozi z'abayimbi n'ogamba aya sigenda kubuukira muyimbi waebuukidde era oba oyagala obutaswala togendanga omuwala gw'omanyi nti omuyimbi yali abaddewo ne waaba omu manya awo industry yamumala
echo cho bwe chito bwe chiri yongera kujukiza anda mawe gano kutusibwa ko Dreamline Pictures 256 bakafulu bokube bifananyi wamu ne Home Connect Properties Uganda Limited abo bonga bakafulu mu byettaka nyumba real estate olinataka lyo oyagala lifunira kyapa genda yo mu Home Connect Properties Uganda Limited bajja kufunira kyapa olinataka lyo oyagala kulizimba mu genda mu Home Connect Properties Uganda Limited bajja kukubira pulani bakuzimbire nyumba gwali ebweru mwawulide sente bagala ziri awo kintu kyangu nyo Home Connect Properties Uganda Limited egambe etya woboli na poloti gyosimye kasitobera n'ekitundu kyesente zaayo webaya miliyoni abiri wobera kone kumi bajikuwa n'omalayo webera ya miliyoni musanvu satu kitundu n'omalayo webera ya mukaaga satu kati gwali ebweru webale balemu mangu nyo kati banatwala sente zo oweya kitundu omengo sasula Home Connect Properties Uganda Limited ngate tewali wa kubye kasente mpulira abo Luganda babba kasente nyabula oyinzo mugamba ngulira AK munagula oba eka satu nagule mu kitundu sewo na ye banene ogenda okuleta olukopo pika okupima ngeriye mu kitundu angama na ye rakastanna gula oluso mugambye nti ngulira poloti ewantu ewalungi nagule yo muntu bazi kumusana atono ye watabu mwaloge waga mugula poloti nagambo waye nasala mu rujjo ewe namanga akukuziza mu rujja naye nga byandagaano nakuzimbirawo nawo akayumba bindu bizibu nnyo anyway kwatakane banafa aba Home Connect Properties Uganda Limited owone ebyo byonna ebizibu ebakyali bange bangi bambooza zanero namba ze simu ziraba wobone size ngungamba tompa sente nkutwalayo mu Home Connect Properties Uganda Limited ne bakuwa ekintu kyo ne kifulumira mmanyago kiria sirina buzibu nze nkutwalayo butwazi kitegeera. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.